Musobola okubeera ne samples ez'enjawulo. Yes sir. Ogenda kunkolera ya round ng'eyo. Usuleyo kati. Cheers, Mr. President. Bobi Wine leero olunaku alumazeko ne fashion designer we e Canada eside eno nkugambye ekibadde wali mu katambi nga bali mupima munnanga ate ebikumba wali byagenda okubeera nga mwana mulenzi oyo munnanga ate nga amukolera kwesa ate n'okunyumyanyumyamuko nga boogezako kulaba akatambi ako e Canada wali ate nga omukyala Barbie Kyagulanyi kakati nno wuuno nno munnange anti ye taggwa ku munnanga ate byakuyiga ku mulundi guno agambye wali n'agamba nti no watya engeri munnanga ate gy'osobola okudeeringamu n'abo munnanga ate aboogezi kakati nno alina obubaka obw'enjawulo eside eno bengenda okubeera nga nkutuusako mu maaso awo ate nkubuulye munnanga ate Bobi Wine wali ng'ali mukwolekera munnanga ate mu USA eside pambire Geminati sinza ku Geminati yogi kansooke nkutegeezeko nti no omukulu Bobi Wine mu Canada yasobodde okubeerayo munnange era nga ku sayidi y'emu jjukira nti nno yabaddeko kubambi n'obudde n'asobola munnange ate okubeera ng'agenda kuko awantu aw'enjawulo munnange n'alabye obutambi bungi nnyo wali ng'ali mu kulaga ali mu kuzinamu kw'ossa ati n'okuyimba mu bambi bintu bingi nnyo obutambi bungi nnyo munnange ate obwatambudde ku social media nga omukulu Bobi Wine ng'ali wali munnange ate e Canada kakati nno ku sayidi y'emu yabaddeko ko ne fashion designer we munnange wali Musobola okubeera ne samples ez'enjawulo. Yes sir. Ogenda kunkolera ya round ng'eyo rasta. Marine emachinga eno kind of outfit nayo. Osobola okukyusa ez'enjawulo. Kale no. Obadde oyagala eno bucket. Kati lwakuba nti ate eno nnenemu kukoze eno ye material y'emu. Wejinkolera waliwo gye wankolera. Nanti yandibadde material y'emu exact material. Enayo nene muko. Eno because nene muko so. So nkolera Marine so kokole inspiration yo. Yes. Ku sayidi y'emu ate munnange ne bafunamuko n'akadde nga wali omuliro munnange nga guli mu kwaka nga boogezako okulaba akatambi ako. Usuleyo kati. Cheers, Mr. President. Oluvannyuma lwa conference ennungi ennyo. Brilliant. Really. Hey, what you done this in there? Rastafari. Blessed Lord. Give thanks and praises for the freedom that we enjoy far away from home. The freedom that has come from sin, chilling with grass leaf. Step on a Toronto. More like blessed. Sign up. Omukulu munnanga ate Bobi Wine era nga ku sayidi y'emu Bobi Wine yasobodde okubeera nga emirimu gye munnanga ate emitongole nga gigenda mu maaso era nga boogezako okulaba n'oyo omwami actually designer we gw'enkola ze wali mu katambi era yasobodde munnanga ate omwanjulayo eri abantu wali era nga omukulu Bobi Wine yasobodde munnanga ate okukwasaganya emirimu gye munnanga ate emitongole esayidi eyo naye nga omukulu Bobi Wine ali mu kwolekera munnange USA wali mu NUP diaspora egenda kubeera ng'etokota munnanga ate esayidi eyo nga boogezaawo okulaba akatambi ako. Bwatyo nno munnanga ate omukulu Bobi Wine ng'ali mukolekera munnanga ate wali mu USA nja kubanga nkuwa update yonna enaafaayo esayidi eyo kati weyongereyoko wali nga wembadde nkutegeeza nti nno omukyala Barbie Kyagulanyi nga wetumanyi nti nno ye munnange avaayo wali ku mukutu gwe ogwa TikTok n'abako munnange obubaka obw'enjawulo bwabeera ng'ategeeza abagoberezi be ku mukutu ogwa TikTok ku mulundi guno akatambi kano abadde agamba wali nti nno engeri gy'osobola munnange ate okudeeringamuko n'aboogezi munnange esayidi n'aboogezi bangi nnyo bayinza okwogera mu bizinesi yo whatever bintu bingi nnyo munnange esayidi kakati nno omukyala Barbie Kyagulanyi agambye nti nno nedda buubuno nno obubaka ate bw'alina. Si buli akubuuza nti bigenda bitya nti ayagala kumanya oba bigenda bulungi.
abamu baagala kumanya oba okyali mu kulemererwa. Lobamu mu bantu abakwetoolodde. Londamu b'onoobuulira amazima ebyaddala ebintu ebitambula. Abalala bakubeko kasimayiro okite kuba baagala okumanya oba ddala ensi ekyakuwuuba. Be bantu baffe. Bwatyo nno munnange ate omukyala Barbie Kyagulanyi n'obwo obubaka nkugambye vidiyo zino aziteekayoko wali ku mukutu munnange ate ogwa TikTok zitambulira ddala okukamako obumazi bambi nga alina munnange ate ebyayigiriza ku mukutu gwe ogwa TikTok oba ku page ye munnange eside eyo. Bwe nti bwe nkoze kakasa nti no vidiyo ogimpira like kosa ate n'okusubscribinga kasita obeera nga tonaba ngenda kubeera nga nkomawoko mu maaso eyo ate n'ebirala.